Neje buli eno enkumi n'enkumi z'abalamazi bakyayiwa ku kigwa ky'abajulizi e Namugongo okuza olunaku lw'abajulizi. Bwetuuseeko mu kifo kino we wakuŋŋaanira oba giyite amphitheatre, abalamazi bajjuza dde ekifo kino era abayimbi okuva mu kwaya ez'enjawulo babadde batandise dda okukooka. Waliwo n'abalamazi abalabiddwako nga basenera ku mazzi ag'omukisa. Olwaleero wabaddewo omusomo gw'abakyala abafumbo oba bayita ba Mothers Union nga basomesa abakristaayo abafumbo ensonga ez'enjawulo. Tugakwe kusinza bennyo emisomo sofa Bwetuuseeko mu kkaddiyizo ly'e Namugongo, abalamazi bangi abettanidde okulambula balabiddwako nga basinza era batubuulidde lwaki omulamazi yandibadde akyalirako ekifo kino. Olunaku luno lwafuulibwa lukulu, abantu bajje balambule olumu beerabireko n'amaaso gaabwe nti kino kye tubagamba ettima weeriri obukyayi weebuli kubanga bwebulabira wano ddaladala nga bulijjo tubadde tukubuli ne Namugongo olw'ennaku nga ssatu abajulizi baafa sibayi kyusi bayinza okulowooza tuyisaawo ebigambo tusobole okubulirinje naye nga abamu baba baagala kwerabirako n'amaaso ati nekituwa n'omutima ogusonyiwa kubanga bwe basonyi ate baali bamalirivu mu kwagala Katonda. Kati amyuka omutegesi w'enteekateeka z'okulamaga ku bakristaayo e Namugongo Rogers Peterson Kasambeko akakasizza enteekateeka nga bwe ziwedde era n'ategeeza nti abasumba n'ababuulizi bonna batuuse dda ku sani kwaya. Saa zino enteekateeka eziro zonna zonna enteekateeka ziwedde kwaya etuuse kwaya yaffe erina abantu bina obulabirizi butuwadde abantu 80 kakati bwe twogera kwaya bali mu rihaso zaabwe zisembereka olunaku lw'enkya procession etandika ku ssaawa 3 kitundu era tukubiriza abantu babeerewo before ssaawa 3. Ono bw'abuuziddwa kwani asuubirwa okubeera omugenyi omukulu atuzzeemu bw'ati. Omugenyi omukulu era ye mukulembeze w'eggwanga naye omugenyi omukulu ye alina obuyinza okutuwa omuntu gw'aba asemye okumukiikirira naye nga ffe kutuuka mu kadde ka ntumanyi nga omugenyi omukulu agenda okubeera wano ye omukulembeze w'eggwanga His Excellency General Dr. Museveni. Ono akakasizza nti buli mulamazi afiibwako kyenkanyi era n'akakasanga bonna bwe bali mu mbeera ennungi wabula n'agattako nti beteekerateekera embeera yonna senga omulamazi abeera afunye obuzibu bwonna. Bonna bonna abaakatuuka wano bali mu mbeera nnungi teri kubo bonna tulina kufuna ku ripooti na watu afiiriddwa ku muntu oba tulina agenze ku kitanda kama abakumye bulungi batambule ne batuuka tulina kufunako ku ripooti yonna eraga nti no waliwo omuntu ali mu mbeera embi naaba badde balimuko bulwadde lwadde nawano kampi yanawano obusisira bw'abasawo ab'emmengo minisitule obuherefe Uganda Potensi Monico Buro Uganda Polisi abo bonabona abasawo bwe balina okulaba nga basobola okujjanja baabantu. Ono atubuulidde ku nteekateeka bw'eneeba olunaku lw'enkya wabula n'alabula abalowooza nti banaakola obuvuyo okwekomako kuba kajja kubajjuutuka. Tugenda tutandika ne pulogulaamu ekiyita procession ku makya ku ssaawa 3 kitundu ekitegeeza nti nno ssaawa 3 kitundu ye saaviisi etandika procession abalabi bajja kujja bayingire ekifo kino bakulembeddwako abaawule n'abantu abalala kati bayi ssaawa 3 kitundu pulogulaamu bw'etandika tukyaka twagala pulogulaamu eno egende paka ssaawa 7:08. Florence Nabale, Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukulumu.